abatulaba oba abandaba nze basajja mivule bwaddene nsolo nkambwe mbategeeza bulijjo nti eggwanga lino lyaffe kitukakatako okwogera ku nsonga ezitukwatako ffe n'ensi yaffe era olunaku lwe tulirekayo okwogera ku bitukwatako olwo lwe tulizikirira ffe n'ensi yaffe njagala kubibaza abantu mwenna abalindiridde pulezidenti w'abantu basajja mivule bwaddene nsolo nkambwe mikwano gyaffe nabadde njogerako nammwe abali Austria nayogeddeko n'emikwano gyaffe abali e Norway waliwo emikwano gyaffe abali e Saudi Arabia bantu baffe abali e South Africa America yonna kakati Canada awonawonawona Belgium Denmark waliwo bannaffe abalwanirizi baffe guarantee soldiers of this nation abali e Somalia muli nze n'amaddu mangi mbagala nnyo mwebale engabo mugikwase maanyi mugirumye mannyo musobole okutaasa ebitundu ebitwetolodde akabi kaleme kutusemberera eno banaffe abali mu Uganda mwenna mwenna mbagala nnyo mbagala nnyo mbagala nnyo ensonga gye njagala okwogerako olwaleero bwe bukulembeze bannayuganda bwe beetaaga ensonga eyo obukulembeze yereetedde buli kintu kyonna kyonna okufa tetuteekwa kwogera ku makanisa waliwo abagamba makanisa gali mu kubba bubbi bantu makanisa gakola gatya tetuteekwa kwogera ku poliisi waliwo aboogera kale poliisi yafuuka y'ababbi tetuteekwa kwogera ku bitongole by'abalamuzi waliwo abagamba kale abalamuzi atalina ssente tebamulamula tetuteekwa kwogera ku kintu kyonna tuteekwa kwogera ku bukulembeze eggwanga lino bwe libanga linaazuukira okuva emagombe okuva mu kufa kwe lyafa tuteekwa ku addressing ekigambo ekiyitibwa obukulembeze njagala kutegeeza abantu bonna abali mu bukulembeze omukulembeze w'eggwanga banno b'okola nab'emirimu ba minisita kabineeti yo paalamenti yo gy'oweereza nayo ebitongole byonna ebikuumaddembe poliisi yo n'abajaasi bo tetusobola kusirika netayogera ku bukulembeze omusajja omwali mu bayibuli omwo bamuyita Petero bamukwata ne bamugamba nti tukuta kati naye toddayo okwogera ku linnya ly'omusajja oyo Yesu olw'okubanga Petero yali akimanyi nti ekigenda okutereeza ensi eno bwe bulokozi Yesu bwe yaleeta yagamba nti sisobola kusirika ne siyogera ku musajja Yesu tetuyinza kusirika ne tayogera ku ekyo kye twalaba kye twakwatako kye twawulira n'amatu gaffe tetuyinza kusirika in other words yali ategeeza oba munzizayo mu kkomera munzizeeyo naye sijja kusirika sisobola kusirika ne sogera ku musajja oyo yagenda okukyusa ensi eno njagala okkuba omulango okutegeeza bannayuganda mwenna mwenna gye muli temukkiriza omuntu atukuba ku nsolobotto atugaana okwogera ku nsonga ezitukwatako Uganda yaliwo nga mwami Museveni tannabaawo Uganda yaliwo nga basirikale tebannabaawo Uganda yaliwo nga gano amagye UPDF tegannabeerawo tetusobola kusirika bajja kubeerawo batambule bagende ensi yaffe ejja kusigalawo tuteekereteekere abaana baffe tuteekereteekere abazzukulu baffe ensi ennungamu ensi ennungi ensi eyeyagaza so tewaba muntu yenna era amakumi omulanga tufiire ku mulimu nga balubu tuteekwa okufiira ku mulimu nga balubu naye kansooke njogere eri bannaffe bonna abaagala okukyusa obukulembeze nga baagala pulezidenti aliko aveewo njagala okukubira omulanga abantu bonna abaagala mwami Museveni aveewo kino kikulu mukibuulire mikwano gyammwe mukibuulire abaana bammwe mukibuulire baliraanwa bammwe mukibuulire be mukola nabo awookolera mu katale mu bajjiro mu galagi kibagambe tetusobola kusikiriza bannayuganda abangi ennyo ne badda ku saidi yaffe nga naffe
tuli bagwagwa nga naffe tuli basirusiru nga naffe tuli batole tole abantu bangi tujja kubafiirwa mpulira nga mugamba nti endaga muntu mufune endaga muntu mufune endaga muntu abantu bayinza okutumma obululu tuteekwa okubanga tuli bagunjufu nga tuli bategeevu abantu abali civilized abantu abalina empisa abali disciplined ekiri ku social media kirwaza kikaabya ne tugamba nti bano be baagala Museveni agende bo baddewo abaana baffe abajja bagenda kubeera bagunjufu oba batoletoli bagenda kubeera n'empisa oba bagenda kubeera bagwagwa kubanga generation eno okuwemula okuli ku social media ebigambo ebyobuwemu buli muntu gwe batakkirizaganya naye bamuwemula bamuvuma baagala muyira asidi baagala afe aveewo njagala kubategeeza tetusobola kugamba nti mwami Museveni agende bannayuganda si basiru ne bakkiriza abantu abawemula abantu abavuma abantu abatali tolerant abantu nga buli abawakanya baagala kumutta busi baagala kumuyira asidi bamuvuma ebigambo ebizibu ennyo ebitasanye kuyita mu kamwa bajjajja baffe tebajja tuwa kalulu ne munabagamba bafune endaga muntu ani yabaguze ani yaguze abantu abaagala okutoononera akalulu ani yabasasudde muli ku social media ku mitimbagano muvuma muwe mulokama lw'obukamazi ani yabawadde ssente mutwekwekemu ani yabasasudde atayagala nkyukakyuka abantu bonna abayivu bonna guno omugendo bagenda bagwesamba bagamba nti ate bano bagwagwa bazibu waakiri Museveni abeerewo bannaddiini bwe balaba ebintu ebiri ku social media bagamba nti omwana wa Kaguta tubadde tumukooye naye waakiri agira abeerawo bano tebayinza kutufuga bano ani yabasasudde okututtira akalulu lwaki muwemula eggwanga lwaki muvuma abantu nze emirundi mingi mbadde mpakanya Dr. Besigye naye Dr. Besigye weebale Katonda akikubalire akuwa omukisa tanvumangako njogedde ku Dr. Besigye nga muwakanya emirundi miyitirivu sikkirizaganya naye simuvumangako mpaka mbeerako issues mpakana naye buwakanyi mpaka nyankola ze mbeera ku mulamwa simuvumangako Dr. Besigye mukolokota tanvumangako n'omulundi n'ogwo njagala okwebaza Oweekitiibwa Norbert Mao DP ye njikuba enkya n'eggulo olira tetusobola kuvuma bantu nga oli bw'abanga takkirizaganya naawe engage him mutuule musisinkane mufune platform oba naawe ddamu ku mukutu gwe gumu nga oleeta nsonga yo gwe nga bw'olaba si kuvuma mujje okuvuma ku social media banaddiini guno omugendo oguliwo bagenda bagwesamba newankubadde mulaba abamu babakyamuukiriza ne bayimba tuliyambala engule makanisa gaabwe makereziya naye oyo tekitegeeza nti eri abagoberezi bonna baagala omugendo ogwo mujje okuvuma n'okuwemula abantu bangi bagamba nti waakiri Museveni abeerewo bano ate bagwagwa nnyo era njagala kusaba Oweekitiibwa Bobi Wine
Vayo okole otuzoru kungana rabanda maulili. Bana abantu baba guzebu guzi. Oba babo. Echobo tachikora tujia kwesika. Tujia kwekanga. Tuzimbi amanyaga fe. Tubadde wonga tutasegu wanga lino. Aba ingide joku state square. Aba katwe gatako. Emyaka mabi ama kumi abiri. Mfafaga na ni mwai Museveni. Emyaka makumi abiri. Mfafaga na ni mwai Museveni. Nina fairo mpitirivu mumakomera ga polisi simanya mu station za polisi fairo mpitirivu mugende mubuze omwogezi w'ekitongole ekya CID afande sekati ababulire fairo basajja nivule zaalina mu kitongole kya CID emisango gyenina jonna lwakuwa kanyama mu 7. So, abayingiridde ku State Square. Mwagala okulaga nti muli bakitalo okusinga ffe. Abawadde mu struggle for a long time. Temuvuma bantu. Temuwemula. Muleke tu debating issues. Oli agambe nti wano watuufu. Nze mugambe nti wano we watuufu. Agambe nti nedda wakyamu. Awe ensonga ze. Nange mpe ensonga zange. Abawuliriza batubalimu amagezi. Abawuliriza balabe waje bagwa. Temuleta bintu bya bugwenyufu. Twagala mu Museveni agveo atufuze bubi. Tewali kubusa busa atufuze bubi. Abantu betwagala batuwa akalulu tumusindikiriza agende. Bagenda batwesega. Batandise tuyite emisege. That's very bad. Echo chibi. So, temuta karuru kafe. Bobby Wine, vayo. OHT wachagulanyi, vayo. Otuzoru kungene rabanda maulide. Obulide gwanga. Bana abantu abavuma. Abawe mula babo. Guwa batuma. Ona kurumu. Mwai Museveni ya gamba kabaka. Wabu ganda. Na mugamba nti nze Museveni nina abaana ne abaana bange bwe bavuma abantu ku kyalo nina okubagambako balekerawo kuvuma abantu. Nagamba nti naye gwe Your Majesty Kabaka abantu abanvumira ku radio yo lwaki tobagambako okiraba? Bobi Wine aveyo atubulire bana abantu babe abawemula abavuma abantu buli kye twogera nga tebakikiriza kuvuma kuvuma kuwemula waliwo omusajja tebakkirizaganya naye bamugambye nti webakane muwalawo muwalawo gosula naye ekiro mu buliri kale ebigambo bwe bityo waliwo omulala ng'alinga omuloge yakute ekipande n'akiteeka wano. Nate kakeri nyali ya Museveni nga amuvuma ekigambo ekibye nnyo ne yeerabira nti fesi ye polisi ejiraba amaje gajiraba ebitongole bikumaddembe bijiraba bajja kumunonya bamukwata ani yabaloga lwaki mwagala okufa nga ne muwami Museveni gumwagala okuvaawo tanaba kuvaawo muteekwa kubeera balamu mufire mu bijaguzo nga tujaguza Museveni agenze. Lwaki mwagala mufe katinga omuntu n'ovuma president w'eggwanga ebigambo ebibye nnyo ekipande okitadde wano wansi ate ne waggulu fesi erabika okitadde wano waakiri kiteeke maaso obusiru bwo baleme bulaba baleme kulaba fesi yo ogwagwa wale naye nga tebakulabye ne n'obulwa n'amagezi ekipande n'okiteeka wano ovuma president w'eggwanga ekigambo ekyobuwemu ekyobusiru ate nga fesi erabika bakuyige bakukwate. Oronga bagamba Katonda bwati bwayagadde. Katonda bambi afudde muto nnyo. Namulimi mvubuka alinga myaka oba 25 28. Afudde Katonda bwati bwayagadde. Nabagamba. Bible egamba nti abasiru siru ababi bafa ngentuko zabwe tezinaba kutuuka. Kanti demuli zati mukiwulidde. Bible egamba nti abasiru ababi bafa ngentuko zabwe tezinaba kutuuka.
Chitegeza, simu ya afa, ndiziba ntukoze. Aba siru bafwa, ngintukoze abitazina tuka. Aba vi, bafwa, ngintukoze abitazina tuka. Ovumoti omu kulembeze guanga, nomufume gamba, elio omu siru, elio omu wemu, elio, bie nyogo elitio. Ate, fesio nesigalange ilabika. Ngaba kukwata, ngaba kutwala, ngaba kutulugunya. Ochegera, Bible egamba mu kitabo kya Barumi, nti, gonderanga abakulembeze basenga mu kitibwa kubanga abo Katonda yabalonda era natulabula nti kubanga tebakwata kitala kya bwerere kankadde mwako abasiru bonna bateko kugeziwala mu programu eno tosobola kuvuma mukulembeze ekigambo ekyobugwagwa bwekityo fesio nesigalanga irabika Bible egamba nti abakulembeze tebakwata kitala for nothing ajja kusala ko bulago Katonda yennyini yakyogera nti abakulembeze tebakwata kitala kya bwerere muleke batutte nga twogera ku nsonga zikwata ku gwanga yaffe muleke batutte nga tulwanirira okuva mu bwavu muleke batutte nga tukayana olw'okuba mu ddwaliro teri ddagala muleke batutte nga tubogerako olw'okuba sente z'eggwanga tebateekwa kututta olw'okuba twawe mudde ne muggulu togenda ufiri de bwerere. So, Bobi Wine, vayo, otuzoro kungina roba na maulide, ogambe, abantu bonna bakitegeere nti bano abavuma abantu, sibabo, toba wagira, baba guze buguzi, batutira akaruru, kubanga abantu batandise tukyawa, waliwo abantu be baguze, babereko nga bawemula, nga bekweka bati, kubanga Bobi Wine tawemula. Ebye mabega byonna ffe tebitukwatako. Katulaba omuntu Katonda gw'agenda akolamu omulimu. Agenda atereera akyuka afuse muntu w'abantu. Kati bano abawemula abavuma. Bobi Wine vaayo otubuulire. Gw'obatuma bali mu kibiina kyo. Oba tutegeeze ffe bannamawulire tukuyambeko mu kunoonyereza. Baabasasudde nga batta akalulu. So, tubere n'empisa, tuangalire mu nsi muno, Mukama Katonda gy'atuwadde. Temuvuma bakulembeze, temuvuma bantu, temuwemula. Kigambo si kirungi, kitwonoonera. Abantu bagenda kukutya, bagamba tujjawo Museveni. Ate tulete bano, waakiri agira asigalawo, tufiirwa obululu. Ate ng'omusajja twagala mukuba knockout. Kabisa, knockout. Tetwagala kufiirwa kalulu nakamu. Ensonga eyo nga ngivuddeko, ensonga ya bugunjufu, Bible egamba nti amagezi bugagga. Era muganoonyenga kubanga gakubira n'ekkubo, gakutuuse gy'otandituuse. Okitegera? Era ekigambo kimu kiwuliza omuntu alimu amagezi. Bible egamba nti naye omusirusiru, kano mukawulire. Bible egamba nti naye omusirusiru ne bw'omukuba emiggo kikumi. Etachuka. Taulira. Bila vitu vya wanikimwa da. Katonda olokuwa ya mutonzi. Yatumanya. Abagezi katiba ategededa. Abasiru katiba nonya atevi ya kumfuma. Bible ganti omusiru nebo mkube migo chikumi. Etachuka. So abagezi wade muembebaza. Muembale. Tujia kuruwana. Ngate tufana na bantubano. That's the message I've begun with. Tetute kwa kufana na abantu bano. Tute kwa kubanga fetuli baufu. Balioke ba abantu batwagale bade kusaidi ya fe. Tumukube knockout. Abaga na Museveni aveo. Ngatina fetuli ba siru siru. Tuli ba guagua. Tuwe mura. Abantu bajja kutia. Batono nyo. Abajia kutwe gatako. Museveni atuleme. So, ne missioni ya muyenda ga muntu mwewandise, mwewandise. Defe werele. Ngabantu betuwa ituagala abanji. Batu tide. Kubanga tuli ba gwenyufu. Chikafuwe, fokubira abagwenyufu. Njagala kuogera ku kigambo ekya obukulembeze bwe twetaaga. Obukulembeze bwe twetaaga buteekwa okubanga buva wansi. Ye message genzi nayo lwaleero. Nga twagala Uganda okukyuka.
obukulembeze buteekwa kuva wansi. Ebigambo bino njagala bigende eri Dr. Kizza Besigye, njagala bigende wa Meja Jeno Mugisha Muntu, njagala bigende eri Oweekitiibwa Norbert Mao, njagala bigende eri Oweekitiibwa Kyagulanyi Bobi Wine n'abalala mwenna mwenna. Obukulembeze bwe muleeta bwe bubanga bugenda kutandikira waggulu, nkoola bannayuganda bonna babulwanyisa. Amini yatufuga bwatyo, Obote yatufuga bwatyo, Mwami Museveni atufize bwatyo. Twetaaga enkyukakyuka, twagala obukulembeze obuva wansi, obukulembeze obuyamba abanaku okufuuka abantu ab'ekitiibwa, obukulembeze obuliwo abanaku be bayamba abakulembeze okufuuka ab'ekitiibwa. Oh God, that has to change this nation. We must change that. We must fight, resist it, fight it. Tetusobola kuddamu kulonda bakulembeze biri abiri mugumu gwe mulanga gwendiko, ye mission gyendiko. Nkunga bana Uganda, obukulembeze abanaku nga be bayamba abali waggulu okubeera obulungi, so si abali waggulu okuyamba ffe abanaku okubeera obulungi. That's the message I'm preaching these days. Twagala Kizza Besigye oveeyo obulire bana Uganda. Government gy'oyagala okuleeta nga Museveni agenze egenda kubeera nga efaanana etya? Otugamba obuyinza okubuzza mu bantu, ne ssemateeka bw'atugamba obuyinza buli mu bantu, naye tulina kaki? Tulina kaki? Mpulira DP block, DP block, aba DP block, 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 block. DP block ereeta ki? Oweekitiibwa Mao, vaayo otegeeze bannayuganda. Tufunira muwa mu gavumenti yo? Abakulembeze okubeera waggulu bakoze eddwaliro wano mu Uganda mu bannaffe abali ebweru, muyinza okuba nga temunabadditegeera. Baasazeewo ne bagenda ne bamatiza paalamenti, ne bakkiriza okwewola ssente baziwe omusajja omugwira akole wano eddwaliro. Eddwaliro ery'ekika ekyawaggulu ennyo nga agali e India. Ne bagamba nti twagala okukola eddwaliro eryo kubanga twagala okukendeeza ssente gavumenti zebadde esaasaanya ku bakungu okwejjanjabisa malwaliro ag'e Bulaaya, South Africa, America, Asia. Wulira akagamba ako, twagala tukole eddwaliro wano gavumenti ekendeeze ku ssente zebadde esaasaanyiza ku bakungu, ku bakungu baayo ebweru batandika okujjanjabirwa wano. Gavumenti efisseewo kasente kejjanjabisa abakungu. Ekyo kimu. Bakoze eddwaliro specialized Mulago, bamu upgradings. Ne bakola eddwaliro Mulago omupya, ng'ovudde ku ono omupya abaddewo, baakozeewo omulago omupya Part 2 okulaba obulabi omusawo 5,000 okuzaalirayo abalwadde baali bangi nga luli lya bwerere, baakaliggulawo omwezi gumu. Omwezi ogw'obwerere bwe gwaggwaako abagendayo baali bana. Luli baali 8. Bwe batandika okusolooza abaagendayo baali bana omwezi ogwaddako. Teri munaku asobola kujjanjabirwayo. Nalino ssente ze beewoze paalamenti n'ebakkiriza okuzeewola bazisolooza mu ffe abanaku. Singa bannayuganda mumpulira, essaala yange egamba Mukama Katonda, leka bannayuganda bawulire ebigambo bino bye njogera. Essente ze batusoloozaamu emisolo ne bazikwata, paalamenti n'egamba nti tubakkiriza muzitwale muzimuole
tuziba woze. Nebaziwa musajja akole dwaliro. Edwaliro nga lyabakungu berere. Aba government. Twogere bigambo bino nga amaziga gagala okutujja. Naye nabagamba nti buli kumakya Katonda mutegeeze abeere ku saidi yaffe. Tuteekwa okwejjako olumbulege lw'abasajja bano. Gavumenti gye twetaaga eteekwa kuva wansi. Nabagambye, that's the message I'm preaching these days. Yenjiri gye mbuulira. Gavumenti eva mu bannaku wansi, ng'eyamba abanaku, ng'ebasitula, ng'ebawembejja, ng'ebataasa, ng'ebabudaabuda, ng'ebakubagiza, ebanaazaako amaziga, ebayamba okuyimuka ng'omwana omuto tengerera omwana ayimiridde. Eyo gavumenti gye twagala. Bannayuganda mugolokoke, tudimandinga gavumenti eyo. Gavumenti ekolerera abagagga abereere. Era njagala kubagamba nti bano bonna abali mu gavumenti tebabalimba, tebayinza kkiriza Museveni n'avaawo. Kankiddemu. Njagala ali ku kamera ogitereeze. Bino bigambo byenjogera byange byabasajja mivule. Biriko okubikkulirwa n'amafuta. Buli muntu yenna ali mu gavumenti tewali asobola kukkiriza mwami Museveni n'avaawo. Tewali gavumenti ejja kujja n'ekkiriza bantu kulya nga bano bwebalidde. Teriyo. Tewali permanent secretary ayinza kukkiriza mwami Museveni agende. Tewali director. Simanya muso, social security fund, simanya national water, simanya NEMA forest TBT, simanya forest authority, simanya wild life authority, simanya KCCA authority. Teri asobola kukkiriza Museveni agende. Bafuna milioni ana, milioni asatu mutano buli mwezi, milioni abiri munana. Nugamba bakola biki, febe tutakola. Bakola biki. Omunaku ne bakusolozaako sente. Ziyambe bali abali waggulu. Abanaku ne muddamu ne musula akalulu. Baatuloga. Eyatuloga. Tasanga mbugo. Baatuloga. Omunaku enkuba ne kuba. Omunaku omusana ne gukwokya. Ogenda osula akalulu. Bano bayitemu bagende. Bamuwe emmotoka miliyoni bibiri. Tamanyira kwogera Lungereza n'okusoma tiyasoma. Abalala n'ebibuuzo babba bibbe. Bapangapanga bupanzipanzi. Ne bamuwa emmotoka miliyoni bibiri. Waliwo omu gwe mmanyi yatuswaza munnamawulire munnaffe. Twaswala nnyo nga bannamawulire. Yamala emyaka etaano nga tayogeddeyo kigambo n'ekimu mu paalamenti. N'akwata emyaka emirala ate etaano nga tayogeddeyo kigambo n'ekimu mu paalamenti. Munnamawulire munnaffe. Afuna miliyoni abiri. Ne bamugattako simanya bino ebigenderako ebivaava va bulubandi na biki ebyo byonna byonna otegera. N'amaliriza nga afuna miliyoni nga asatu asatu mu ttaano buli mwezi buli mwezi buli mwezi. Nga tayogeddeyo na kigambo n'ekimu mu paalamenti. Ate ng'ekyamutwala kututeeseza. Teyateesayo kigambo n'eki? Tuteekwa okulwanyisa n'okuziyiza gavumenti ng'abanaku be bayamba abali obulungi eri waggulu babeererewo nga bali bulungi. Otegera, so si abali waggulu okutunula wansi ne bayamba abanaku nga batuweereza emiguwa ne batusika okuva mu bunnya ne batubudaabuda ne tufuna entandikwa ne tulima bye tulima ne batufunira obutale ne batuyamba okufuna maniwa ebijimusa. Ettaka tulirimiddeko mpaka Yesu lwalidda. Ebijimusa byaggwamu dda. Tewali bijimusa mu ggwanga. Tewali. Bagamba abantu mulime, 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 mulime. Balinga butulume me, me, me. Ettaka mu Uganda tewali kyuma kikola bijimusa. Biri very expensive. Tebigulikako bigula buwanana. Tebabisobola. Bawoza mulime. Ettaka likaddiye. Lyaliwo okuva ku mulembe gwa Adamu. Nakati. Banaalima biki? Banaatunda biki mu katale? Buli ayingira mu gavumenti balina amafaamu togalabanga.
Tebaiza na kumpakanya kwechi. Abana kuwali mira. Talina sente. Zisobola kugula bijimusa. Okuteka mkasoriwe. Ebitongo lebyo nebi alibiwa olaba. Ntubia guawo. Biona. Tuteko kuchiru anjisa katonda angabu alio mramu. Tutekewe mbera. Efevaringa. Abanaku. Ne sengaba na Uganda mumpuliriza. Sengaba na Uganda mumpuliriza. Line dobozi. Dobozi lya katonda yenyine yantu mukutase gwanga lino. Era mujemere dobozi lyange mujja kufanga moyo yaguza rujo. Twetaaga government etasa abanaku. Buli kitongole kyonna kyali kiyamba abanaku bakijjawo. Naye bitongole biyamba abagagga byo webiri. Ngenda byebabuulira. Omunaku cooperative societies unions zezalinga zimuyamba cooperative ogena mu cooperative ne bakuwa sente no gula mabati no sereke nyumba enkubere mekukuba no kungule mwanyi no twala ko cooperative ne bajja kezaabwe ze bakuwa ngate kuli magoba wa denen nusuneji. Omwana neba mugoba school fees. Noge na mukoparative. Neba kuwa sent. Awa saja vate guangri ya feri nubanangi. Omwana nasoma. Kasori wakula. Notu wala. Ensau za kasori. Kukoparative union. Neba jake zawe. Neba kuwa balance. Ngate baku jie kuwa dama goba. Ebitongole byonna ebyali biyamba omuntu omunaku byonna baabitta. Allahu akbar. Katonda taasa ensi yaffe Uganda. Tukoyoka abamaziga. Mukama Katonda tukaabye. Saasira ensi yaffe. Mukama saasira ensi eno. Omunaku wonna walaga baaziikawo waafa. Genda mu ddwaliro teri kantu konna. Teri. Abanaku bajjanga obumonde, obutunda, obutunguru, ekasese, train. Tewali. Tewachari chingi chona mugwanga chiyamba munaku. Tewachari. Teri munaku asobola genda mu bank kwewola sente. Talina chapa, talina nyumba. Asula mu nyumba ya taka banka tesobola kujibe singa account emwe ensimbi nyumba ya subi bajaja fe basulanga mu nyumba za taka enyumba za linga za subi nenga asobola kulima kasori na mutwala wali ku cooperative ne mu sente na abalera omwana paka ku university aya biba professor bimula baka kati. Basomera ku sente za mwanyi, sente za kasoli, sente za bijanjalo. Nga bali n'abazadde, abazadde babwe, we bagenda ne beewola. Buli kintu kyonna omunaku ekyali kimuyamba, bakisanyawo. Ntambudde amawanga mangi. Natya, nalye Sofia mu Bulgaria. Gwanga lyali abakomunisiti baavu nnyo, era ekyali kintu teyo, twali tugenze kusonda sente, nga tugenze okuzannya emizannyo, n'okuyimba. Tusondere abaana abanaku abaali basula ku nguudo nalina ekitongole ekimu mu America eyo kye nalimu nga kya charity nga tugenze kusonda sente ne Bulgaria nga ne waliyo transport system public transport system entambula ya government abanaku gye bali nnya wano tewali munaku ntambula yo najja asobola kukozesa nga mukyala wali lubuto agala mutwala mu ddwaliro. Allah Katonda. Bali na moto kezebei. Enyonyi ze bali nya bali nya first class. Otegera. Bajanja bila muzi janja boya bei nyo. Tute kwa kuchusecho. Katonda gabari omuramu. Government etandikira wansi. Bobi Wine mkutegeza. Dr. Chiza Besigye mkutegeza. Nobati Mao mkutegeza. Mugisha Muntu mkutegeza. Tetwagala mukakeba bantu baffe okuba wakalulu nga mubalimba limba n'ebirimbo limbo Katonda abakolimire
bwe munakwata obuyinza ne muzzaawo gavumenti efaanana ng'eno ey'abano bamusibira mu bbwa. Kankiddemu kikakate. Katonda abakolimire mwena mwena abajja abagenda okwata obuyinza nga mwagala Museveni aveewo mwe muddewo. Bwe mulizzaawo gavumenti efa ku bakulembeze bokka, n'ebawa emmotoka, n'ebawa amayumba, n'ebawa emisaala eminene, n'ebajjanjabira mu malwaliro ag'ebbeeyi, abaana baabwe ne basomera mu masomero ag'ebbeeyi. Abanaku, abanaku nga tewali abayamba. Mukolimirwe. Katonda awulire essaala z'abantu. Twagala ku luno gavumenti 2 mugumu ng'eva wansi ng'eyambuka waggulu, nga twambuka nayo, nga tusituka nayo, tukulaakulana nayo, tukaabira wamu, tusindira wamu, bwe tusanyuka tusanyukira wamu. Omulembe ogwo guweddewo ogwa gavumenti ey'abali bokka nga be basanyuka. Mwe mwali mukimanyi nti olubeera okulayira, omubaka wa paalamenti olubeera okulayira, abawole ssente ne bajja, tateekayo ssomero lye, tateekayo kyapa kye, tateekayo nnyumba ye, ekimweyimirira ye paalamenti, ne bamuwa 3 million, abadde asula mu ddiiro lya nnyina mu ntebe za nnyina, n'agulirawo ekizimbe. Twazza gwaki? Ekitubonyaabonya bwekityo kiki? Mwava mu nsi ki mwe abatatusaasira? Tuli bantu bannammwe, twagala bwenkanya. Tuli bannayuganda wano ewaffe. We belong here. Mulina musaayi ki mmwe ogutasaasira? Senga mwali nga ffe, nga muli bannayuganda nga ffe, mwandibaddemu n'ekisa. Bye mukola byonna paalamenti yaffe byekola, toyinza kukkiriza nti paalamenti eyo nti bazaalibwa mu Uganda wano. Toyinza kukikkiriza, tosobola. So munnayuganda wenna w'oli, mujje olutalo ku social media, tukke wansi mu bantu abatusaba obululu, mulekerawo okuba obukubya engalo. Oyo ye waffe, ha, mumulabye, yes, yoyo, ha, oyo. Bwe babanga nabo bagenda kuleeta obukulembeze obugenda okubateeka mu bbanga, obubawanika mu bire, bafuuke bakatonda, abo tetubeetaaga. Tetubeetaaga. Mubateeke ku nninga, mwe abatugamba mwagala Museveni agende, aha, mutubuulire. Mwe mugenda tukolera ki? Let them tell us. Mubagambe batunnyonnyole, batubuulire mugenda tukolera ki? Kyekiteekwa okubeera ku mimwa. Bannayuganda mwenna mulekerawo okuwemula. Kino kiseera kya kaabiri ya Katonda, muve mu kuwemula n'okuvuma abantu. Kiseera kya kwetukuza, tukowola omutonzi, tukaabirire Katonda okusinga bwe twali tumukaabiridde. Mukowole erinnya lya Mukama. Katonda ansaasira amaziga gaagala okumpitamu. Mukowole erinnya lya Mukama. Muve mu bigambo eby'ekisirusiru, kuvuma, kuwemula, mubiveeko. Katonda ajja tusaasira nga tuli abantu abawombeefu, nga tuli abantu abatereevu, abategeera. Abasinga ku bano Mukama Katonda tayinza kujjawo bano n'ateekawo bagwagwa. Tasobola, tasobola. Buli mukulembeze buva wa Katonda. Ne bamunaayagala Kizza Besigye okkamala, ne bamunaayagala Norbert Mao okkamala, ne bamunaayagala Bobi Wine okkamala, obukulembeze Katonda yabugaba. Katonda tajja kujjawo Museveni nga ffe tuwemula, tuvuma, tetugumiikiriza, tetusonyiwa, tetwagala batuvuganya. Muleke buli avuganya avuganye. Yogera bwogezi nsonga, oyo avuganya naye tasaanidde olw'ensonga bwezi. Tuvuma, tuvuma, tuvuma. Katonda mutekewo space room for God to come to our side. Katonda deje tuli atulwanireko. Mwena mwena abali ebweru, kye muba muteeka ku social media olwaleero, kutandika ne leero nga mundaba,
naba nandaba ku YouTube. Kino kyembera mubuuza Dr. Besigye, mukibuuze Bobi Wine, mukibuuze Mao, mukibuuze Mugisha Muntu n'abalala. Oyagala Museveni aveewo ne NRM ye. Gw'ogenda tukolera ki? Owulira. Kye muba mukola mwenna ne bannayuganda mwenna abandaba. Mikwano gyaffe Qatar, Kuwait, Yemen, Abu Dhabi n'awalala yonna yonna, South Africa, India, Somalia, Canada, America, Belgium, Sweden, Denmark, wonna we muli nga mundaba. Mubuuze abasajja bano, mwagala Museveni agende ne NRM ye. Naye mmwe mutubuulireyo ebintu bitaano bye mugenda okukola nga bya njawulo okuva ku ebyo NRM bye badde ekola. Hey! Si kutusaba busabye bululu, mutuwe. Olaba bano abatulimba nti eno nkyukakyuka ya mugundu, bamaliriza bafaananya obote n'okusinga obote. Kankaddemu. Nabagamba nja kufiira ku mulimu nga Balubu. Bana abajja mwa Museveni yatugamba nti ere nkyukakyuka si ya kukyusa bukyusa obuyinza bw'emmundu obubadde mukono gw'ono ne budda mu gw'ono. Naye ere nkyukakyuka ya muggundu. Ku nkomerero amaliriza nga buli taata we Obote bye yakola naye abikoze, kubanga Obote ye taata wa Museveni mu byobufuzi. Obote yazaala Museveni mu byobufuzi. Kitaawe wa Museveni yennyini omutuufu ye mugenzi Milton Obote mu byobufuzi. Tabalimbanga mbu ate nagenda n'entendekebwa simanya ebyobuyeekera e Mozambiki, simanya ku mulembe gwa Samora Machel, kale yagendayo. Taata wa Museveni yennyini, taata kitaawe wa Museveni yennyini omutuufu ye Dr. Milton Obote omugenzi, ye taata we mu byobufuzi. Amaliriza mufaananyi. Bano mubabuuze bye bagenda tukolera. Twagala bukulembeze nga buva wansi nga bwambuka waggulu. So si obuli waggulu ate ne bulemerayo. Omanyi waliwo ebintu bibiri. Kambabulire kino. Waliwo obukulembeze obuva waggulu nga bukka, nga bukka, nga bukka, nga bukka. Buno obwaba n'obuli waggulu bwagaanirayo tebukka muffe, tebutuuka. Sente tezikka. Emirembe tegikka. Essanyu terikka. Otegera. Ekitiibwa tekikka. Byona ebyabwe byasigalayo. Ofundako n'obutandikira waggulu n'ogamba nti gira emyaka 10 egisoose bakyekolako eyo waggulu naye enkola ya wano mugwe 15 bikka. Wano tebikka. Buli kirungi kyonna kisigale waggulu. So twagala tosuula kalulu abakulembeze nga bazze kati babatandise batalaagamu. Bagenda babayitamu newankubadde gavumenti ebalemesa, poliisi ebakubamu ebakubamu tiya gaasi, etaataganya enkuŋŋaana zaabwe. Naye bwoba nga bafunye omukisa okwogerako nammwe, buli we bajja wonna Arua, Gulu, Kitgum, Nebbi, Sebei, Soroti, Yiganga, Mbale, Tororo, Busia, Ankole, Bunyoro, Toro, Kabale, wonna na wano mu Central mu Buganda, buli we batuuka poliisi nga tebataataganyiza, mubabuuze twagala obukulembeze obuva wansi mu banaku nga tusitukira wamu. Obwammwe bwe muleeta bugenda kufaanana butya? Bugenda kufaanana butya? Era nammwe tubawanika eri waggulu nga tubalengerera mu nnyonyi, mutukubira bujjambo buti ng'obwa Paapa. Nedda. Twagala banaatusaasira, twetaaga ebijimusa, factory mugituterewo. Twetaaga ensigo muzituletere. Tumaze okulima, twetaaga obutale
nafe tufune ku dola enkole yokutukumira faba naku mubwavu nga mwagala mutuwe sabuni mutuwe omunyo mutuwe kilo ya sukari tufe tubawe mwakalulu eyeteekwa okukoma gavumenti yonna ejjanga ya kutukumira mu bunaku mwe musigale waggulu tuteekwa okugiziyiza era tugamba ne mukama katonda abakolimire njagala okumaliriza nga mbegayirira mukyuse olulimi lwe mukozesa ku social media ebigambo byaffe bibere ku mulamwa ogw'okukyusa ensi yaffe bananga abasajja batufuze bubi batunyunyunse babye eggwanga lino nja kujja olunaku lumu wano nja kwogera ku bubbi obukolebwa mu ggwanga lino kyemanyi abamukumu embuto zigenda kubaluma n'emitwe abala mugenda n'okubulwa appetite nja kulisitinga obubbi engeri gye babyemu eggwanga lino mu buli kitongole mujja kutya tukyuse ebigambo biberenga byakutaasa nsi tugyeyagaliremu tugirekere abaana baffe abaana baffe bagirekere bazzukulu baffe ensi eyeyagaza muve mu bigambo ebyo ebyekigwenyufu ebitali mu makulu abantu mubaleke batuvuganye mubaleke batuwakanye mukkirize abantu abatuwakanya DP kiriza FDC kuwakanye People Power mukirize DP eba wakanye eye nkuru ya demokrasia gye twagala okuleta wano mwami Museveni tatukiriza kwogera ate namwe temukiriza batali ba People Power kwogera njawulo ki for goodness sake mwami Museveni enkiiko zammwe zonna zonna enkuŋŋaana zammwe ze FDC abasirikale be bazitaataaganya tebabakkiriza kukuba nkuŋŋaana FDC ate mwe bamutakkiriza People Power kwogera olwo njawulo ki ne Museveni njawulo ki DP nabalaba ejjinja olukuŋŋaana lwammwe poliisi nerulinnyamu eggere kakati bwe mutakkiriza FDC ebawakanye olwo njawulo ki ne Museveni mukkiriza aboogera abawakanya bawakanye mukkiriza okuvuganya kubeerewo nga tuli bantu bwe tusisinkana tusikagana mikono tewali apulaningira munne kibi bano batukwata batusika batubuzaawo batereka makomera agatategerekeka batukuba emiggo batukubatya gaasi mwalabye omukazi ow'olubuto omukazi ow'olubuto ne bakubatya gaasi omukazi n'azirika katonda taasa ensi yaffe ayi katonda taasa ensi eno katonda ateekwa okututaasa abantu abatalina kisa baava mu nsi ki bano baavaawa omukazi ali lubuto olukulu bwe luti agudde wansi bayolayola naye ng'ensonga enkulu ogimanyi besigye yabadde ayogera musajja watu ku leediyo emu mu ggwanga RDC ne DPC simanya RDC bamuyitaani sakwa musajja wa UPC akyalina enkola eri ey'obote abantu baabanga bagenda okulonda ku mulembe gw'obote ababaka ba paalamenti abagala okwesimbawo ku mulembe gw'obote nga amagye gw'obote gabakwatira mu kkubo tebabakkiriza kutuuka wali kubanga twalinga tusimba layini mu mugongo agenda okwesimbawo ku baka ba paalamenti nga tebamukkiriza kutuuka wali we balondera baabakwatiranga mu kkubo kaakati RDC sakwa byaleese ejjinja takkiriza besigye kwogera besigye yazze gwaki musajja munankole musajja mukiga abakiga baazaalibwa mu Uganda eno nsi ya Besigye ensi eno ya Besigye nga bweri eyiyo gwe sakwa gwe ne sakwa tetumanyi na gye wava mbu RDC sakwa nakukyazanga ku leediyo nga nkyakola ku leediyo sakwa n'ovuma Museveni okukamala obukamazi sakwa n'olangira Museveni obubbi bwe yatunda amakolero gonna gavumenti ya muyayo UPC ge yali ereseewo ge yali ekoze ge yali ezimbye Museveni n'omulangiranga okugatunda n'obalangiranga obuli bw'enguzi sakwa watandika ddi okukolera mwe Museveni ofuka RDC oyiganye Besigye omugaana okwogera
Sako wajanga mu studio mwenakoranga ku radio. Nga ne mpale ne sisobola na kujisimuza nyumba yange. Jiwalingo yambala. O musipi gwo yambala sinza na gusima mu mulango gwa mbwa yange. Mboli muna kwa webe minimu. Museveni akusaside, akuwada akalimu. Kakati okole la dalabi wafumi liranga. O entambizo sakwa nzirina. Ntuaramu koti sakwa. Ntina yono nyeri nyalio. Ndete entambi. Entambizo nanzirina sakwa. Ngovuma NRM. Ngovuma Museveni no muongoreza mwotu no musensebura. Kakati go. Okori la dala biwavumanga, biwavumiriranga, biwalingo wakanya. Ate biwakori la dala. Nonga haba besi jitati kwa kuongera. Nemujia kone neredio, nemuji switching off. Ani ya baruga? Mbizi ne maroku na haba, mugatukula. Ate neda mubitosi. Biwavumiriranga Museveni okukola. Ate kati biwakora sakwa. Nongenda emengo kuredio. Mambo bado novumanga Museveni ne NRM nobogoroza banachemalira bamusimira mubwa bakondo wavumanga Museveni no mulangira okutta abantu eruwero gwe RDC sakwa entambi zozo nanzirina novayo nogenda ku radio yange wali twali nange chimeza chibuye ground about ngabaita oku sisi C&C programu yonge ekubirizibwa yali presenter wa fama mitanga Pike Bossa. Nota kaka bio nabina kakati bio okola ogano tye besi jokogerera munsi ye besi jetumanyiye waliye wabu amakange tugamanyi kucharo jafa tu besa kwa tumanyi waje wava nemugano omuntu okogera ku radio maliriza ngambagamba mufune black book mubere ne kitabo black book. Nga muandika vyo nabi batu koze. Katonda fogo tukiriza. Na bagamba ne urubali nzita. Mbali ndiride wali kumuliango. Nga tu ingire guru. Awali entebe yechisa. Ya katondo mwiza webi ntubyo na. Nebubali iwo msai guange. Mbali nze. Aho kubigere vya Yesu wendi tura. Nemba tunuri langa bayita unga bayi ingira. Nemba la ikanga abakwata abakasuka mumuliro. Nanya ngenda kujamu ya ambeko. Mutu fuzebubi. Mutukole bila bimwagala ne katonda jali omuntu ne mumugano okwogera mu nsi ye tulina demokrasia ebibina byobufuzi byatebwa besi giyeze gwaki mumulika yogira atambula gende mumwateka okuvuganya mumulika yogiri obanga akalumuka funa mu bwenkanya muliko obwenkanya buberewo we muganidde kati omuntu okwogera ku radio. Bwebana sura akaruru. Muna akabala mutya. Nemula angiri danti tuba sinze. Nga maliriza chechibuzo chembuza. Obanga mutu gani. Okwogera kuzi radio. Nezi TV. Chena vudenze nsalawo. Nefuno mkutu guno. Ogo ku Facebook. Kubami nebigambo toina TV ojabio giri. Labaja jigara. We mutu gani do kwogera bino. Kuzi radio za mwe. Kakati wetu na asura akaruru. Mwe mukabara. Wetu na abasinga. Muna tulangirira mutya. Ntituba sinzi. Mulabe fujole mutu kora. So. Abantu mwena mwerende bulaka buku. Mwandika manyagabo. Abati obo dedembe ya fe. Abatu kubye. Abase abantu bafe. Abasirikale mwete gereza. Abatu kubatia gasi. Muandike chifo webako lebe fujerio. Muandike oru na kunesawa wachisoboka. Una kumuruandike. Nechikula chibako kola. Bobangoli ya fa. Muabantuwe abe mikwano abe nganda. Muandike mublaka buku. Ekisera chinja kuja. Tuja kuja ebitabebio. Ngatiso mamanya. Ani. Ndi eko moro iti. Bwendiwe lokumpi. Nabali mbukule mbeze. Ngenda kubera n'obuyinza bungi nga nze ndagira bamukwata oyo. Ani oni yali muganda munaffe yennyini Luyimbazi. Ye yakuba omuntu omuggo n'amukutula enkizi. Bamukwata.
tujja kubasimba mu kkooti ezitakyali za NRM, ezitakyali mu bakkaada ba NRM, ekkooti ezaffe ez'Abannayuganda bamwoyo gwa ggwanga bavunaanibwa ebyo byakola. Akaseera kajja era katuuse, Katonda nga bwali omulamu, buli muntu abeere ne black book. Nammwe abali ebweru, oli Canada, oli mu America ondaba, oli Qatar, oli Kuwait, Saudi Arabia, Abu Dhabi, United Arab Emirates, South Africa, Kenya, Bannayuganda mwena gye muli, oli Sweden, oli Somalia, oli Norway, oli Denmark, Belgium, wonna we muli, oli London, mwenna mubeere ne black book. Buli kye mulaba ku TV ya Uganda nga muwandiika. Akaseera kagenda kujja, Katonda nga bwali omulamu, nange ndibeerako okumpi n'abalibeera mu buyinza, nga nange nsobola okulagira bamukwate oyo, mumukwate oyo, mumuzze wali ebbali, mumukwate. Tujja kugala ensalo, tujja kuba ekibaati, abo batujja gajja mu roofing oba China. Tewali agenda kufuluma ggwanga lino kubonna abatukoze obubi. Katonda nga bwali omulamu, akaseera kagenda kujja, tugenda kujjukira abatukola obulungi. Nabo bonna batukoze bubi, naye nga bawagira abatukoze obubi, tulisonyiwa abatukola obubi, tetugenda kusonyiwa mu abatunulanga obutunuzi nga batukola obubi. Tulisonyiwa abatukola obubi, naye mwa abaffe bennyini abaali basobola okututaasa, abaali basobola okugamba ku bali ne musiriko obusirisi, bali ne batukola bye baagala, nga mmwe abaffe mutunula butunuzi, muli mu kulya mbizi, kunywa mwenge, kweyagalira mu ssente zaffe ez'omusolo. Tulisonyiwa abatukola obubi, abatukubatiya gasa busimanya bomara, simanya atugube, simanya akuruto, simanya apukuli, abatukubatiya gasa. Tulisonyiwa abatukuba gasa kubanga sibaffe, siba wano. Tetugenda kusonyiwa abaffe abatunula butunuzi nga tutulugunyizibwa mu nsi yaffe. Katonda abankuumire, bw'obanga osuula akalulu nga tonnakasuula sooka obabuuze, njawulo ki mmwe abatusaba akalulu na bano abaliwo? Mukama Katonda abakuume, abakwatirwe ekisa, abasaasire byonna bye mukola. Mbadde ndaba bannaffe Bannayuganda abatuntuzibwa nga bakolera mawanga ag'ebweru.